Omukunja atasera oluvannyuma lw'okulumba ebbaala ya Alien Skin teyakomye okwo. Ennaku zino yasooka okupositinga ekifaananyi ekyo ekya Alien Skin ng'ayambadde gomesi. Takomye ku ekyo, naye omukunja atasera bannange n'akubisa kati ne t-shirt. Kati alina zi t-shirt kuliko ekifaananyi kya Alien Skin ng'ayambadde gomesi ekinene. Oyo mukunja, omanye ekifaananyi kya Alien Skin ng'ayambadde gomesi. Naye omukunja atase, nze nno mpulira wali obaddeko awo n'owulira nga gwatidde ku muntu kyakola. Omuntu agenda n'akola ekintu, tugeze kale ng'emmotoka y'abamagye eri awo, oli n'akwata ejjinja nga wulira ayagala ng'owulira kati gwatidde, wabula ng'otiirako oyo agenda okukola ekintu ekyo. Naye kumba abaana bo bali wumite. Omukunja atasira kati ye ali wumite, tolina ky'omugamba, ali wumite. Kwegamba tomugambayo. Nze bwe bamukangamu wali ennyumba ye ne bagyasayasaawo, ne ndowooza omuvubuka atidde. We bagenda owa taata we, abavubuka ne bakola vidiyo nga bali ne taata we ewaabwe, basisita we, ne ndowooza oba omuvubuka ekintu akikize. Naye ndaba ng'atandise oliira ku nsiko, ne ndowooza owaayi omuvubuka. Ate we yagenze n'alumba ebbaala ya Alien Skin, ne ŋŋamba otyo taata katakomye ku ekyo, Alien Skin amwambaza gomesi. Luno olutalo lwa Alien Skin ne omukunja atasera. Sooka omuwulirizeeko ebimu ku bigambo by'omukunja atasera. Tuli mu Lwera wano we tuli, bayitawo mu Lwera. Ziri ssaawa 6 ogw'ekiro. Olunaku olw'enkya tugenda ba Makerere University. Kadondi must win. Kadondi ali ku maanyi g'abantu. Tuva Masaka, Nabugabo Sand Beach. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Manager Kasozi, keep the love. Makerere twegweko enkya.